gede luar si. Ngoje ko kabaka yesu no mukuru waka yesu ngoje ko kabaka yesu mukuru waka soria yesu bo enyimbe abazabizibwao yesu byagala gana chichichi ogenda kumbulira yesu yesu ogenda kumbulira abantu bangeli b yesu nganabo yesu enyimbe zaabwe zabizibwao engeri zaabwe zogenda okumbulira sebo ekisoka abataka bonna abalina emirimu egyenkizo mu lubiri naddala obakangeze nga olaba wabula kayole bakalinda luzzi olumbe lwe telulinda lwolwabizibwawo sebo abataka abalala ebyokwogerako enyimbe zaabwe zabizibwawo omutuddamutuwulire sebo abataka abalina emirimu abasige abataka balina emirimu emirimu egy'ensikirano mu lubiri sebo ku kabaka ye sebo mukama wange anti mbuuziza babiri sebo abalala benjo okuleetayo tuyineyo sebo katangize sebo abataka ab'ebikomo sebo abataka sebo betwita ab'ebikomo be bakyabo sebo mukama wange sebo abakulu b'amasiga sebo kati awo ngenda kuwa obubonero ye sebo bonna ekibagatta biba bikomo abakulu b'obusolya b'amasiga ab'ebikomo abamu n'abataka abamu ab'ebikomo tugende kwata leeta wuliriza kino esebo ogenda kumbuulira esebo omwana ayitibwa omusagga yaba ow'engeri ki omwana omusagga sebo omwana omusagga ye mwana akula nga tayagala kugaba ku bibye nedda omwana omusagga akusobola okugamba omusagga omusagga omwana oyo ye mwana ateekakasibwa bulungi ye mwana ateekakasibwa bulungi nedda omulonda sebo mukama wange kamulonde mulonde sebo omusagga ye mwana omuwala akula nga alina ebbeere limusibu akabonero kalamba kwatao leeta wuliriza wano yesebo ogenda kumbuulira yesebo ogenda kumbuulira yesebo omuntu ayitibwa kibunda oba kibunda yesebo yaba mu mbeera ki wano mu buganda sebo mukama wange omuntu ayitibwa kibunda sebo ye muntu eyayokebwa abalongo bubonero busatu yesebo kambazeyo watiki ebibuuzo bikyaliyo twasigazizza ekibuuzo kimu wano Uganda Revenue Authority ekujjukiza akozesa ekisonyiwo kye bakuteereddewo okulabika Quality Junior School Kayanja nkulamusizza woli mwana mulenzi head teacher lwanyaga wampa sebo ono n'agamba sebo nti amazzi amatono gabooza ente sebo amazzi amatono sebo gabooza ente sebo gatya amazzi amatono gabooza ente amazzi amatono gabooza ente nti basooke baleete ez'abaana zinywe obubonero busatu bweyanziza
Tetuja. Wewa ojeje. Bino ebibuzo birongo. Yes, sewo jeje. Bino ebibuzo birongo londa kochimu. Yes, sewo jeje. Okusinzira kubigenda mu maaso. Yes, sewo. Ekitali wo mu mirembe gy'aba jajjaffe. Yes, sewo. Kyandirabibwako. Yes, sewo. Okubeera n'abasajja basemwandu. Yes, sewo. Bwe tugenda bwe tuti. Yes, sewo. Ekitali wo mu mirembe gy'aba jajjaffe kyandirabibwako kati. Yes, sewo. Okubeera n'abasajja basemwandu. Yes, sewo. Olowooza nsinzidde ku ky'okugamba bweti. Nsinzidde bweti mukama wange. So mukama wange, olw'okuba nti ennaku zino abakyala bakola ate abaami tebakyakola. Sewo omukyala oyo ebintu ebyo ennono ey'ekigambo ssemwandu eviira ddala kubiri ebintu eby'omugenzi by'aba alese mukama wange oluusi bajjajjaffe bibaanyaganga mu mutabaalo bwe twayitanga omwandu. Kati olwaleero kiba kiraga butereevu olw'okuba nti abakyala be bakola. Abasinga obungi abakyala ku mulembe guno bayinza okukola ate ng'abaami abamu tebaagala kukola. Akitegeeza omukyala singa afa mukama wange. Ebyo kiba kiraga nti omusajja ebyobugagga biba bisigadde eby'omukyala nga ddala yabiirako obuvunaanyizibwa omwandu ogwo ebintu ebyo byatutte mukama wange byokulabirira bayite omwandu era baagaafuse ssemwandu. Obubonero busatu. Yes, ne tubawummuzaamu mukakkaneemu tufune. Ssebo wuliriza. Yes, ssebo. Ogenda kumpaayo emiziro ebiri. Yes, sir. Ng'oluusi mu Buganda bagyogerako ng'emiziro emisezi. Emiziro emisezi? Bw'oba otegedde kye mbuuza ddamu. Ekibe? Aha. Ekibe n'embwa. Nedda. Ekibe... n'engo. Obubonero busatu. Nyanzanyasi. Oyinza okubabuulira lwaki? Kubanga ekibe we kikaabira awantu ennyo bagamba nti ate ekibe we kiba kikaaba bagamba nti kiseera. Aha. Engo bwe kaabira awantu bw'ebeeranga mufu. Kale kwata. Wuliriza. Wuliriza kino. Yes, sir. Ente muziro. Yes, sir. Naye ente ya lugombwe. Yes, sir. Eyogerwako nti muziro. Yefaanana etya? Singa oli akugambye nti gibuulira abantu bano abalibwa. Sebo yente etaliiko mukira. Nedda. Mulonda. Sebo kiba kikere. Nedda. Mulonda. Mulonde. Sebo yente myufu yonna. Lindako. Yente endaawo. Nedda. Yente myufu yonna. Naawe nedda. Mwina ekirala. Ente ya lugombwe yebeera n'amabala amangi. Nedda. Ente eya lugombwe ebaamu ebiva ku mugongo okudda ku lubuto lwayo nga byefaananyiriza eby'entulege. Tugende wano. Kwata. Aha. Wuliriza. Yes, sir. Omukazi bw'atayita mwana wa mwannyina muwala we atya? Omwana wa mwannyina amuyita zoobota. Obubonero musatu. Kwata wano. Ronda. Kwata wano tugende. Wuliriza. Yes, sir. Ogenda kumbuulira. Omwana omuto ennyo. Omwana omuto ennyo. Yes, wano mu Buganda ayitibwa atya? Bayitibwa enkerembe.
Nedda. Omwana omupe nnyo. Ayitibwa Butiamba. Nedda. Kamoronde. Ronda. Omwana omupe nnyo ayitibwa Natalia Ndaggo. Nedda. Kale tetujja kumala wano budde. Omwana oyo omupe nnyo ennyo ayitibwa Enkeremeke. Mbazizaayo wa jjejje. Alikirira ndowooza embeera kakanye waliwo awulira ebbugumu naffe Katonda kye tumusaba akkiriza n'enkuba tegenda kutonya wabula bw'ebanga etonya tusaba kigende mu mawulire nti ababadde ku ngule baajeemedde enkuba amiina otyo omuto wanyisebo emiti giba n'emirandira yesebo emiti giba n'amakoola yesebo emiti giba n'amatabi yesebo emiti giba n'ebituluze ebikisebo awo obulidde emiti negiba n'ebituluze bw'oba tobuze ebisigadde byonna obadde obitegedde tubuulire ebituluze awo obulidde wenkutegedde ebituluze byebibala byebibala ebituluze yendu y'omuti omulonda omulonda sebe ebituluze njagamba nti gwe bubeera ng'obuti obulala obumera ku mabbali g'omuti njagala kwebaza Haji Agasekalala Junior jukira mwaka gwa 2002 betwali tukubaganya ebirowoozo nga tulimu okuganja abantu nga bamanyi ansa bajja kubanga boogera ansa naye ndowooza mulaba mwebala okuuma obukakamu ate n'empisa kino kyekikola engule amiina ebituluze kakati wamma mu byogere biba biki anti laba biba biki ebituluze biba bisiikirize londa eno eyitibwa World Cup situlina mutawaana n'abantu bonna bonna abafunye ensigo ku ngule nabo ne basimbako mu bibanja byabwe amiina wabula mubeera nga benkanya bwe mubanga mwogera ku nsigo eno mugambanga nti ensigo eno